Omusajja gwe bayita Sifire Bongole Lutaaya tasala na kuyisa mu kamwa. Ngenda kulaga ebintu bina Sifire Bongole Lutaaya bye yakola. Sifire Bongole Lutaaya ye musajja yasooka okutaasa Uganda ekirwadde kya siriimu. Sifire Bongole Lutaaya nsoko mwera respect nti tasala na kuyitwa mu kamwa ka Kenzo era Kenzo alina okuvayo ne yeetonda. Nti omusajja yayamba abavubuka ne bakulanga bamanyi ti siriimu kirwadde kibi. Nera omusajja yakuba ennyimba nga zikyali ku mutindo gw'omwaka guno. Sifire Bongole Lutaaya asinga Kenzo lyrical maturity, amusinga vocability, amusinga production, amusinga talent ne performance. Go labe music wa Sifire Bongole Lutaaya genda ku YouTube obikebere. He performed well than Kenzo because omulimu gwa Kenzo gwomuto kuzina. Kenzo alina luck ne is not an artist. Wano mu Uganda Kenzo yasinga okusala nakola show ye ku Uganda Museum waliwo gwe wali ku mulyango. Nafuna abantu 1200 mu bimeka. Kenzo was the main chi. Teri yambuuza Kenzo. Kenzo yajja ne yeekyanga nga balance ambuze. Gwe ndanze talese bantu balance ambuze aganye okuyimba talinye ku stage. Nfuna amagezi galuwa ngamba kankubire ka million agaleki. Buli muntu yafuluma ku Uganda Museum ku Boxing Day show yansala. Teri yambuuza kigambo Kenzo naye waliwo ku mulyango. Kati Kenzo kyasinga abayimbi bano balutalo. Aya manyi bayito creating a demand. Nene erabya ati liyo talent tefala balutalo engeri gyayimba ayimba ne muto era abantu bakyamwagala. Njagala mwawule kibayita liyo talent terimba. Tekuli Sevenies, Winnie Nuwaji, David Lutalo, King Saha, Little Boss, Jamie Kalicha, Lagadi, Kabuye Semboga, Maddox, kati n'abafu muzeyi basudde, Fred Sebata, Paulo Kafero, Sifire Bongole Lutaaya, Eli Wamala, mubenjogedde bonna Kenzo alina gwawunyirizaako. Awadi azifuna atya? Gomanyi otyo baagulirira. Omanyi otyo bayakwana mukazi mpuli. Kati bayimba biki? Ekyamudisiza mu Boni of Africa kufuna kayimba ko yeekwata. Kati gotukali abazungu bayimbira zigido empale zayambala nzigido. Kati omuzungu agenda bitegeera ki? N'ekyokubiri kyenyagala no tusinge. Nti buli lwagenda okuyimba ebigoma agatalumba nagatamu Nigerian beats nagatamu olukongo kati omuntu ka kyemanyi nakulira ku kidimba nga nguzungu jangu nkulage ekidongo ngeri kivugamu kyofala banga ne mugulami award olimba lwagulami award lwa Kenzo olumanyi buli muyimbi gwe mulabye omwaka guno nga lonche yakagwe nkyana akola press conference abagenda kugala biwundu bosa kati Kenzo kyakoze ko ite omuyimbi Kenzo tabanga ko muyimbi Kenzo kyemwagala kabuulirira edda yangambako ekigambo nti bajjo sentence onde tezigaggawaza sente za diru zezikola era namala kufuna diru nengaggawala ekyo kimwebazaako Kenzo baba buladiwo takwagaliza kufuna netakunyigiriza tukyalina ennyimba ze Diana ate mu bantu abasinga okuddamu oluyimba lwa Sifire Bongole bamuyita Juliana Kanyomozi teyepankwako okumanya Juliana Kanyomozi yandivuddeyo n'ayogera kuba yayimba Diana tokusinga ne Sifire kati mu bantu abaali basinze Sifire Bongole Lutaaya okunyumisa oluyimba bamuyita Diana niwe mama we kati yanyumisa oluyimba ate Juliana sizeriyo artist ngojoga na malalage okuseerako tebinkwatako bwe tudda muri yo tati Juliana Kanyomozi eka yakaddamu oluyimba lwa Sifire n'asinga Sifire abasigadde abaddamu kati byonna biyenje kati Bebe Bantoni yakozesa auto tune ne Kenzo wawude auto tune bazise auto tune Bebe Bantoni yayimbisa auto tune I was born Africa sing my song wawulanga auto tune yeringa bulago bwange